12 abatannagemwa COVID-19 kasita bakusanga ngoli musomero okutandika n'omwezi ogujja kugenda kubeera musango buli muyizi ayingira essomero ayina okubanga aweze emyaka 12 ayina okubanga agemeddwa ate nga abalwanirizi b'eddembe 15 bebatiddwa omwaka oguwedde. Nkwaniriza n'enkobazi okubanga otwegaseeko ku BBS Telefine yaffe gy'osinzira okubeera ng'otulaba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abali mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo n'abali wabweru wa Uganda. Birungi si birungi mu ggwanga erya Uganda. Ensonga y'abatembeeyi ekyali ensonga y'abatembeeyi abasobodde okwanguyiriza okugenda mu katale ka usafi bamaze okufuna emidaala. Abalala bagamba tebagenda kugendayo olw'embeera embi gye kalimu ate nga tebabawadde wa kudda. Obuulyawo ne bbeeyi y'amafuta ekyali waggulu. Abasinga babadde balowooza nti obuulyawo bbeeyi y'amafuta yokka yegenda okwekanama naye n'ebyamaguzi byonna bigenda kubanga ebiva ebweru w'eggwanga bigenda kubanga birinnya ebbeeyi olw'ensonga nti ebimotoka ebyakwaddwa ku nsalo si by'amafuta byokka wabula n'ebyamaguzi ebirala biri ku nsalo tebisobola kubanga bijja. Baddereeva bagamba tebalina ssente za kusasula gavumenti ya Uganda $6 wakati wa $70 ze basaba okubanga buli ayingira sooka kkeberi wa COVID-19 y'embeera eriwo. Naye nga mu ggwanga lya Nigeria we bwazibidde minisita w'ensonga ez'omunda mu ggwanga yafulumizza ekiragiro n'agamba nti omusibe yenna agezaako okutoloka mu kaduukulu ka poliisi oba akekomera tewali kulonzalonza, tewali gamba nti mumugoba, tewali gamba nti kikasa mugamba simama hapa na gana esasi kunyama oba mumuta mumute. Minisita Rauf Arebesola yafulumizza ekiragiro kino yabadde awayamu n'abamu ku bakozi n'abakuumi b'amakomera mu kitundu ekya Ibadan n'ategeeza nti wali kyakola bagenda kubanga bongera amaanyi mu kulaba nti abantu bonna abagezaako okutoloka makomera n'abadde balina enteekateeka eyo nga bagamba nti n'atoloka bagenda kukubwa sasi ku nnyama. Kino kijjidde mu kaseera ng'ebikolwa eby'okutoloka makomera mu ggwanga lya Nigeria buli olukya byeyongera olw'ensonga nti okuviira ddala omwaka oguwedde wabaddewo obubinja bw'abakwata mmundu abaludde nga balumba amakomera ne poliisi ez'enjawulo ne bataabamu ku bakuumi n'okusobozesa ate abasibe okutoloka. Omwaka oguwedde nabadde ntunuuliranga bakulaga nti abasibe abali mu 15 be baatolokanga bayambibwaako abakwata mmundu kw'oteeka n'abakuumi ku makomera ag'enjawulo abattibwa mu mbeera eringa eyo. Omwaka oguwedde abasibe abali mu 15 be baatoloka mu kaduukulu ka poliisi era mwaka gwe gumu oguwedde waliwo abasibe 24 abaatoloka mu kaduukulu ka poliisi mukomera naye nga bano bonna bazze bayambibwaako abakwata mmundu abalumba amakomera ago n'ekigendererwa oluusi nti abamu ku bantu baabwe ababeera bakwaddwa babeera babasibye mumakomera ago kyokka tebakoma kubanga batoloosa abasibe batta abakuuma amakomera n'okutta abamu ku basibe mu kavuŋŋana ako akabeerawo wakati mu kuwanyisiganya ebyasi. Kakati wano minisita w'ensonga ez'omunda mu ggwanga w'asinzidde n'agamba nti omusibe yenna akwatibwa ng'atoloka akubwe masassi ku nnyama tewali kyamukolera naye nga buli omu alinze kulaba nti ekintu kino kigenda kuteekebwa mu nkola wadde nga abalwanirizi b'eddembe bavuddeyo ne bagamba nti nedda kino kigenda kubeera kya bulabe kubanga bwe munagamba nti buli agezaako okutoloka mmute n'abamu ku bakuumi bagenda kweyambisa obusunga bagamba nti oyo twamuse kubanga abadde atoloka mu kkomera n'ebiringa ebyo. Mbadde nkutegeeza nti mu mwezi ogwokuna omwaka oguwedde abaatoloka baali 18 bano baatoloka mu Aweri Police Headquarters mu Seos gye baali bakuumirwa 18 n'omusobi be baatoloka ate nga mwezi gwali gwa 9 era omwaka oguwedde 24 be baatoloka mu kkomera erimu erisangibwa mu Kogi State. Kakati wana abakulu we basinde ne bagamba nti ekimala tugenze okumalako omwaka oguwedde 2021 nga mu ggwanga lya Nigeria abasibe abali mu 15 n'omusobyo be batolose n'okubanga abamu batoloseddwa butolosebwa abakwata mmundu abadde balumba amakomera n'obuduukulu gye bakuumirwa. Nga tuvuddeko awo mu ggwanga lya Angola bafulumizza ekiragiro.